buri murembe yo gucyuka n'inzimba nayo icyuka gato akura construction services limited twakuguka nyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana no murembe tuzimba bayo digester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa itwale kifuchito no dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no murembe tukola jeno construction okuba plan za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusano kusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvutano musanvu note 5 nya nya note note oba note musanvu musanvu 2 note note muenda nya 2 emu kato akura construction services limited zimba Uganda Uganda yonna na dala wano mu Buganda emwanya ezinogebwa buli mwaka zeyongera nga kino kivudde kumanyi obwakabaka bwa Buganda na dala katikiro gatademu mukubiriza abantu babene okulima emmwanyi okusinziira ku bibalo mu kiseera kino bagamba nti Uganda kati etunda katale k'ensi yonna emmwanyi ezikunukkirizeeyo mu ttani obukadde 10 era nga kirowoozebwa nti buli sizoni oba buli lulima emmwanyi zakweyongerera ddala bannabyabufuzi nabo kati batandise okusitukiramu okuyamba bwe bakulembera okulaba nga bakubiriza okulima emmwanyi era ng'enteekateeka eno erabiddwako mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo nga ne Luweero yatuuse dda bw'atyo ateekateeka okukwata ekibiina kya NRM bendera mu kalulu ak'omulundi ogujja ku kifo ky'omubaka omukyalo w'e Luweero Cisse Mulondo naye asitukiddemu n'agabira abalonzi emmwanyi ng'agamba nti ekkubo lyokama bagenda okuyita okwemalako obwavu ng'emiti egyo tugenze tukola ki tugizaamu ng'emmwanyi zaffe nezo zeŋŋamba zetulina olwedda amasamba gafe bagasangemu emiki tuleme kugamba nti twayonona obutonde bw'ensi ono abakubiriza okola kyonna ekisoboka okulaba ng'emmwanyi zino bazirabirira bulungi nti kubanga babana batu bakikoze bakukotokera bwereere tetenkanya yaletayo Pulezidenti Museveni kye bayita 4-acre ki modo naye nze ng'omutuuze muno omu siteeba butebi naye ndabako tetukyalina we tusobola kufuna acres nnya n'alina eka emu wano oba mugagga si weewaawo ate okumanya weewaana nti oli mugagga okeme wano osalako n'ataano ku ki n'otunda naye kati olw'okuba tewaliwo nakyotundiramu kikusikiriza gamba kanjireke nze ne ŋŋamba nti naye kale wadde eka kaffe akamu ne bwe tunaka wansi ataano ku kikumi njagala tukafule ka mugaso ke kabakabaka modo kaffe tube nga tufunamu ki ejjamba enyingiza y'amaka efuse enyingiza y'amaka buli muntu luno lwe yalwa munyinda alina kulwekola ki lwejjamu yekka wabula abalimi abaweereddwa emmwanyi n'abo abalina emmwanyi kati mu bitundu eby'e Luweero si bamativu olwa gavumenti okwesuulirayo ogwa nnaggamba mu kubayamba ku ndwadde ezirumba emmwanyi buli ntakera nze madangu Yusuf nva makonkonyigo nebaza maama Cisse Mulondo olw'okutuwa emmwanyi tweyanziza tweyanzeege atuyambidde ddala nebaza maama Luweero Cisse Mulondo otuwa emmwanyi okulaakulana ye ssentebe wa tawuni kanso ye Kamira mu disitulikiti y'e Luweero Ssentumbwe Steven agamba nti ky'ekiseera abalimi okukolera wamu ne gavumenti okulwanyisa byonna ebibasoomooza n'ayitamu yalisaanidde okukola naye ng'akola ng'akwata mu nsawo ye temulowooza nti okubeera fulaga beyala olina akasente ke bakuwa buli mwezi nze naliko fulaga beyala w'eggombolola eno eya Kamira naye tetulina kasente oba bakuwangudde kufuna wabula buli ky'okola eri abantu okwatamu ki mu nsawo ye maama tukwebaza